Yes, mbaniriza akadde kano mmwe namwe n'abagifollowinga nti mwasibye mutya muli mutya eno bagita Faali TV UG. Nkugamba nti comment section erya wansi awo obubaka buntere wansi awo mu comment section ate osigale nga ogifollowinga. Waliwo information etambula eraga nti Pastor Rogers Bugingo amunanki ali mu nteekateeka ey'okuba tino alangirira ennyumba ye eri mu ggwanga erya Rwanda. Information etrendinga eraga nti Pastor Rogers Bugingo nti yazimba ennyumba e Rwanda era ekifaananyi ky'olengera mu kifaananyi ky'ekifaananyi etambuzibwa ku social media. Jjukira mwezi guno gwennyini nga gutandika waliwo information endala yabadde etambula ng'eraga nti Pastor Bugingo nti alina ne otero mu ggwanga erya Rwanda. Abantu bangi boogedde ebintu bingi ebikwatagana ku ssente eza Pentagon zibalumiza zibagamba nti Pastor Bugingo nti yazimbamu ennyumba e Rwanda kussa ne otero mu ggwanga erya Rwanda era nga n'ennyumba gy'eri mu ggwanga erya Rwanda kiraga Pastor Bugingo alina ennyumba e Rwanda. Manyi Pastor Bugingo si asoose okuba nga alina ennyumba ebweru w'eggwanga. Wano mu Uganda abantu bangi abalina amayumba ebweru w'eggwanga eriyo n'abalina amayumba mu America, abalina amayumba mu Germany, baminisita, ba MPs. Naye abasinga bagamba nti Pastor Bugingo nti ensimbi ze yazimbamu ennyumba eri e Rwanda ekifaananyi ky'olengedde wali nti ekifaananyi ekyo ennyumba eyo nti ssente yakozesa za kuzimba Pentagon. Pastor Bugingo yavuddeyo nga yedifendinga agamba nti ensimbi za Pentagon weeziri era agamba nti ensimbi za Pentagon tayinza kuzikozesa bintu birala byonna kubanga za kuzimba kyaki. Eno yasuubiza n'agamba nti yafunye ba ingini okuva mu ggwanga erya Turkey kw'ossa ne China ne Japan abagenda okuba nga batandika omulimu gw'okuzimba Pentagon. Kati neebuuza who is who? Ani mutuufu ani mukyamu? Abatambuza ebifaananyi be bakyamu oba Pastor Bugingo ye mukyamu? Bano be batuufu oba Pastor Bugingo ye mutuufu? Who is who? Ani mutuufu ani mukyamu? Ekifaananyi kino kitambuzibwa nnyo ku social media era basharinze nnyo ekiraga ennyumba matiribona mu ggwanga erya Rwanda eya Pastor Rogers Bugingo. Mu Uganda alinamu amaka ga mirundi oba ena oba esatu. Maka ga mirundi ndowooza ebiri. Waliwo ennyumba gye yalekamu Teri Bugingo, waliwo n'ennyumba gye babeeramu ne Suzan Makula. Erisaadiza wali Namutumba ndowooza oba Namutumba oba wa Hoima Road. Ndowooza gaba maka asatu lwakuba ndowooza Teri Bugingo baagimuwera ddala. Ndowooza Teri Bugingo yagikontrolinga era endala ennyumba gye basooka okuba nga babeeramu. Kati ne Namayumba bayitayo Namayumba si Namutumba Namayumba ku Hoima Road. Kati neeno gye bamiza gye bagamba nti eri e Rwanda nti baakagizimba erabika bulungi era enyiri ekifaananyi ekyo nga bw'okirengera kikedde kuba nga kitambuzibwa. Naye neebuuza kati ate otero ki? Manyi ebisesinga information endenge gyeyinza okulinkinga mu oluusi bano abantu bwe bati kiba kizibu okweka ebintu byabwe. Abantu bwe bati ng'omuntu oli muntu mu ngeri ya publicity kugamba ng'oli kyogere ntya maama. Omuntu ali publicity ye muntu asobola okumanyibwa buli muntu nga buli muntu amumanyi. Kiba kizibu okweka ebintu byo. Kati neebuuza engeri ebintu byo gye birinkingamu ebya otero ate ennyumba e Rwanda ate bagamba ne otero eri Rwanda. Kugamba kiba kizibu omuntu okweka ebintu byo. Kiba kizibu okweka ebyama. Biba kinga gye birinkingamu olw'ensonga nti omanyikiddwa. Abantu bakutaddeko amaaso, buli bakutaddeko amaaso, buli kyokola kiba kiteekeddwa okumanyikibwa. Amateeka kkirizo bagaana n'ogezaako kikweka. Kati mukulu wa Rogers Bugingo ennyumba eri e Rwanda abaye baafulumiza dde ekifaananyi n'ennyumba erabika bulungi. Ennyumba erabika bulungi naye ekyebuzibwa ensimbi ze yazimba ennyumba gye yazimbamu ennyumba eno kuba ennyumba erabika yatwala ensimbi empitirivu. Ennyumba erabika bulungi gwe girengere bweyakaayakala. Yuke kana akafaananyi baakubyeko kugamba kakoota kaayo. Koota. Kafaananyi ennyumba bakikubyeko akafaananyi kakoota. Kibategeeza nti ennyumba ngazi ate nnene. Ne compound weetudde wanene. Maka manene. Ninageza kunoonyeza ku bifaananyi ebiwerako bikwatagana ku nnyumba eno ne information esingawo ku nnyumba eno. Njagala kumanya compound y'ennyumba eno obugazi bwayo yenkana etya. Ninga munange byebe ninga Pastor Bugingo yagamba nti ebisesinga ebintu bisinga byonna byakolamu ebintu bye nti si ssente za Pentagon.
era agumiza endiga ze n'abagamba nti ba engineer bafunye kuba mu ggwanga erya Turkey, mu ggwanga erya Japan ne China abagenda okuba nga batandika Pentagon. Era agamba nti Pentagon egenda kumenyawo chachi zonna. Pastor Bugingo avudde ng'ayogera ku nsonga za chachi ya Kakande. Pastor Bugingo yasiimye era agambye bazimbye biki yazimbiddwa bantu eyo kweri. Teyasiimye. Yagamba nti Pentagon egenda kumenyawo chachi zonna. Aya munange bw'atyo Pastor Kakande yamanyiza okuba nga aggulawo chachi ye mu butongole era nga muna Christmas Day. Tamunoonya wakusabira wonna echachi we eri mubeera mu bulungi enkuba tebakuba tewali bisooto. Wali. Abanaagala okugenda okusaba abalokole oza mugende wa Kakande. Ogenda najjo nabo yagadde munnange. Sina gwe nsalira ogenda najjo nabo yagadde. Ne mukulu Bugingo n'agamba agenda kubanga abawonya ebisooto bambi abasabira ku chachi ye agamba nti agenda kuba abawonya ebisooto. Wabula ennyumba ekutte wansi ne waggulu ne hotelo. Bannaye waliwo ebintu ebirinkinga ne weebuuza bannaye kati babifuna batya ababireetera okuba nga birinkinga babifuna batya? Babifuna batya? Waliwo ebintu ebituuka oluusi ne weebuuza babifunye batya? Naye oluusi bannaabwe bebaviirako ebintu okuba nga birinkinga. Oyinza okukasanga Pastor Bugingo abantu be ne baviirako okuba nga ebintu bino birinkinga ogenda mu public. Kisoboka. Kabere bayimbi oluusi eri abayimbi abafuna abasajja ba boyfriend waabwe n'ogenda okola nga ebifaananyi bifuluma. Naye ng'ate omuyimbi agamba tabyogeranga nako tabiteekanga mu public. N'oluusi balina be babinyumizaako abaviirako okuba nga bifula ki? Bifuluma birinkinga. Kakati ennyumba ekutte wansi ne waggulu eri mu ggwanga erya Rwanda ate bagamba nti waliyo ne hotelo gali kwoleka eri mu kibuga Kigali ng'okiyiseemu katono kibuga Kigali ng'oyise mu ttawuni ne wongerayo komaasi eyo katono bagamba nti yazimbiwa ne hotelo tugampi ebyama birinkinga ku sipiidi mwiraba.